Zigenzo kwela sawa satunga basilamu batu seda kumuziki techi ule kusala edi ufitri wakati mbiya kwe ndi minyeze dua Sheikh Abdul Hamid Mpoza abulidi da basilamu kutusa kusawa satu nechitundu ola Supreme Mufti Sheikh Sliman Kasule Ndirangwa natusa kuwasilamu mbaka buwa edi Afshu salamu, spread salamu as a Muslim community wa akarimu maana, you feed others, not only your own man. Ndirangwa tutsa kuyoza yoza basilamu okuyita mchisibo oluvanyuma na kubiza basilamu okole emirimu egivaamu ensimbi okusobola okusomesa abaana baabwe n'okwekumira mu mbeera ennungi ekyasa kino kya kusoma okusoma yetaala eyaka egenda okumulisa ensi tusomesa abaana ebiri tubasomese amagezi gensi Kubenja obususe msea kino akubiza government na wakwatibwako okwetegeeza engeri enguudo gye zikolebwamu nga zivirako obubenje. Kubanga kigambo enguudo ezimu nazo ziseerera kiyinza okuvaako obuzibu n'obubenje okweyongera ku kkubo. Ku ssaawa nnya eswala ya Eid etandise ng'ekulembirwa amamyuka Supreme Mufti Sheikh Muhammad Kibaate. Allahu akbar. Unategeeza abasiraamu tekisiibo ssomero eriyigiriza abasiraamu. Lisomesa abantu okubeera nga beetoomaziyabaaa naye somesa abaganga okubeera nga bagabako temukomamula manzaani. Oluvannyuma jjajja w'obusiraamu omulangira Kasimu Nakibinge asibuludde abasiraamu wakati mu kuzikira amataali. Yazeza abasiraamu okumalaga ekisiibo n'okutuuka ku lunaku lwa Eid ekitiibwa era n'abakubiriza okukuma ekisiibo kyabwe nga batya Allah subuhana wa taala. Obwerufu n'eddiini yonna gye mbadde mulina esigalire eddala ereme kukka paka ku ramanzaani endala. Nakibinge avumiridde obulumbaganyo obwakoleddwa mu kibuga Madina n'akungubagira ab'oluganda lw'abantu abafiiridde mu bulumbaganyo obwo era n'ategeeza nti ebikolwa bino si bya busiraamu. Omulangira era akubiriza abasiraamu okwegatta n'okubeera obumu. Tukozesa emikisa egiriwo okugatta enganda n'omukwano nga tuyita mu kutegeeragana mu kuwuliziganya tusobole okuba n'eggwanga eryegasa. Bo abasiraamu b'omuzikiti gwa Jamiat Dawa Salafia nga bakulembeddwamu Sheikh Haruna Jemba basinzidde mu kusaya eswala mu kisaawe Nakivubo ne basaba Pulezidenti Museveni atuukirizeemu ku bisuubizo byakola wakati mu nteekateeka ez'okugatta abasiraamu. Muno mwalimu n'okubafunira ekyapa ky'omuzikiti gwabwe. Naffe Pulezidenti ajje atukakase nti ekyapa kyaffe kyavaayo kubanga kyagendeddemu abantu baffe betwandituumye bajjenero baffe nga oboolyawo ensonga ezo nazo zaafaako okufa kwabwe. Sheikh Jembe yajjukiza abasiraamu okusabira bannaabwe abazze battibwa kyokka n'asaba batemu okwewaayo mikono gya gavumenti bonye bannaabwe abalala okwatibwa. Ekyo kijja kutaasa nnyo kubanga yenkola y'abasalafu abaasooka bwe yakolanga ezambi ng'avaayo nga yeeyanjula. Lodi Meri Yasiru Kwago y'omu ku bazaalidde wano ono yazeezezza abasiraamu okumulaga ekisiibo. Ye Sheikh Umar Siddiq Ndawula akuliddemu okusaala asibe abasiraamu okukaza ekisiibo ng'engabo y'okubatangira okwonoona mu kiseera kye bagendamu. Nabi Muhammad bw'abanga emutangidde ku myonoono n'abeera ng'atangiddwa ku bibonerezo bya Allah subhanahu wa ta'ala. Okusaala nga tekunnatandika amu ku basiraamu bakedde kweyolera ku nsimbi abakira bantu batayeza buli ayingira ekisaawe okumuguza obuveera bw'okusaalirako obutambala n'amabaasa. Sulaiman Mutebi na Julius Kafuluma bakusakidde eggulire lino lwa Bukedde TV.